kusanga kwano nyina w'abantu bange abandi kwano tulinawo abantu baffe bandi banganda relatives awo kikoze bulungi ntwalawo kumbeyanjo atafaayo manze nfaayo no balina okudaba bamanye nti nze bbaawo nawe bagambe nti ono emwami wange dokita awo ebintu oba obyanguyizaamu kyetaaga bwangu nedda kubanga kati tebannakumanya kyetaaga nsooka tumale emikolo buli kimu ne kigwa bulungi nyoka kulaba abawa bayinza okuba ku magezi g'emikolo nga bandabye amanya nti ono dokita Mutende kibi nnyo nze sikiwagira tokiwagira ensooka tuzikwata emponamu oli otya ndi bulungi osanyusa okundaba nno nze nkulabye omanye waliwo ebitwa byetufaanaganya naawe olumu bwensanyuka esitanyo ngiteeka munda nesiiraganya ensanyusa ennyo okulaba tomanyi nakumanya kakati omanye lolina twayokana olabika nga totegedde bulungi nze siri basajja bano abeesomasoma sima nakola kino nze ebyange byabwino nze byonna byenakugamba nti nakolerera bakaddebo nembalabirira nenkusomesa biri mu bwino tunulero kamon seneetegesege olaba tata we yasayininga nga nkusasula ne maama wo nasayininga n'omukadde maada oli ali ku nnyumba yammwe yajjo ku mukono ogwajjo nasayininga nensasula omutiri gwa ssente ne bakumpa maama wo yabala ebbeere ngaayagala kumutta nemujjanjaba nempandiika bbiiru essente zonna nenziteeka wano zonna nzibakireeza nti bankuba manja taatawo okikoleraabire ebirwadde by'abakulu ebyeno taatawo nga baagala kumutta nzereke nemutwala mu ddwaliro nezona sente ezibanga neyetamina bwenkubisanza okunoonya ne transport bwenkozesa amafuta genvuga okutuuka wano gonanga wabina biri kuno kakijoli okuba ominula famire yo diwe tugenda dinenkuwasa diwa Dr. Kambo mukitiibwa kyensinga okuwa ekyekitabo ekyananko osobola okubeerako Dr. Kambo ku sweetheart darling baby nedda sigenda kusobola kuyita darling okayana Dr. Kambo kuwali mwali mukola bino ebintu saaliyo kati nga bwe saaliyo nga mutandika ebintu byammwe ebyo njagala nga bwe saaliyo binzijemu wali mwana muto toweesalirawo kati olya buto olimulya buto okuze ate akatono ekaliwa kati okuze mukifubanjamu omulungi waliwaliwa oli obuloti nga sina bwenkwata kati wenkwata ndabawo ate kiroga namulya buto Dr. Kambo oli bulungi mutwe otegera bulungi bannange omuntu bw'oba omwagala tokwana mukwane ate oba waliwasa okwana kati wampasa mukazi w'omukwana semanyi nakula manyi nakusasula engeri entuufu omuntu bw'oba omwagadde muaprochige mugambe munange eno abcd abe ye oba bakadde bwe bakumba kati tosalawo dibentutwa tongwisa kati sigenda kusobola nze sigenda nabazeyinga okoze eki ayawuze oyagala kade bakadde bange bakupaka tebandaba tata tewera banvi baali bamanyi nti nkulanzira wansi labono genda wasimama wange mama ddala enkukuta ebikomendu eyo yesaizi yo anko omanyira nze tondaba nkubuulira kino ebbeere tutu gina myaka eyagasasulwa bbeere tutu nedda taata nayagala bbeere tutu kulabula tekigenda kusoboka kulabula bino byenkugamba mu mirembe oyagala toyagala nteeka okuwasa sigenda kusobola nteeka okuwa sigenda kusobola oganye tambula tugende sigenda okayana nkayana nganye kyekigenda maaso jangu ono kakati Dr. Kambo bwemba njogera ku myaka gyendeetinga kyekino kyenjogerako kana akaterebwe omwana wange ali mu lubuto olina n'olubuto ngagwe okulisa otya omukazi wange olubuto bwona tunanga emmondo tunanga enkero tunanga enkwa akavuuza tovubira mwami yono mwami gwenjagala kunsigeka period oyo omukazi wange namusasula yonna nendiwaayo tebammange ewaabwe namuwasa bakadde bebamumba bammanyi tonafuna namaanyi gafuna kisanyiza okusalira nviiri olina amagezi aliko omanyi ono omukazi omusasula malaaya omusasula malaaya obita malaaya oyo omukazi wange tombuuza bingi soweika okunaaba osalire embiro wase kumanyirira wange gwe jakuba kukuba gana kukuba
tubamanya. Nze dokita soogera nange okutuuka bamanya ensi yonna emanyi sijjagala abazungu aneka bape nanzi naye nga gyera naawe otulanga ensinziiri. Naye lwaki olobera obuuza bw'okuli obuto? Funayo ku bakazi be mwekana. Saagala. Njagala Jogeremu bulogere. ogwomanyira tomumanyi. Saagala. Geza tote mukunsonga. Bulogere. Sijja kuvaawo. Vaawo genda. Sijja kuvaawo. Toja vaawo. Becky. Sijja kuvaawo. Mugole kyo. Mugole ki? Kasi ya bulolo. Ono mukazi wange. Alina lubuto wange. Atomanyira. Ali lubuto wange. Awa yalimu wagala wamufuna dda. Neze bangadde naye. Supikana kasi ya bulolo. Nonsense. Becky kye kigenda maaso. Nabadde ayagala ki? Oyo omusajja anemerako yankwana ate takwana actually buyansasula yabuukinga ng'akyali muto nnyo emyaka 8. Yakubuukinga. Yabuukinga amu n'asasula abazadde ebintu bye saamanyako kati abaani kukyalawo akasajja akazeyingaako byovani ebintu byeraliikirira nzeko gwentogona Kakalazi. So much again. Ati. Chankala. This question show. I'm just stressed. Tugende mu kisengo kimu. Jovani nina stress yange akakasajja engeri gye kalesemu ebintu kale katulaga bintu ebalirira gye kasaamu njagala tudde waka nyambe maama wange nambe tata wange nti nze sigenda sobola kubeera n'abantu baabwe Jovani kanzibe waka bibagana Kalogera kondeka wano. Becky. Becky. Bana. Musaba. Just what So happy to see me. really go back. Luwie, I'm a very I missed you. nga lwaki sokubisigera baddengayo nga kumisi of course. Banayizi kakuwulira amasibani otabadde. Zino omusaayi gwe gwali gwesiga omusaayi gwange. Aga katonda mukulu. Sina kyesaba kulimba. Nga lwaki sokubisinga. Kati essaawa zino bw'otuuse wano kati saa zino ndabika ngenda soma. Kati mpulira nga ekintu kigenda tambula mu sipiika. Stop it. Stop it. Mukyakanya. Mukyakanya. Nasaga agenda mu mundu kati. Okay? So, what do you want to say? Ngolowooza ku nze. Really? Banayizi kati mbadde wano ne ngamba omutuufu ddala. Okimanyi bukyanga ogenda ku ssomero. Sifuna naye omukazi yenna. Akakatonda mu bisaako eyo. Zinakwema obulamu bwange bwonna. Akakatonda. Wano okusoma okusobola okukwana nawe obutanaabo. Namata? Namata nawe ebikadde. Namata sookwengana ku kufika gy'oyineyo. Amose nalabwe naye nga tukoze mpulira nga ddala amakadde nina ebisinga essente lwatudde abadde amanya emyezi emyezi 3 kati koze nozo bakumunyizaku ku ssente nga
basute. Hani? Okulyo tuka kwecho. Tugende onabe nguwa Katonda. Tugende. Honey. Ate chichi. Sokolindeko. Chichi sweetheart. Obadde otya? Okay, nzikakka. Sobose mpola. Nzikakka. Chichi. Tugende nawe obumule bw'amaanyi gagenda kuggwa. Honey, lindako. Honey, kankoze omukisa guno. Nina ensonga gye njagala okutegeeza. Chichi. Honey, njagala ompulize bulungi bange. Mbuulira mukwano. Nasaba Mukama Katonda ono n'ampuliriza. Mpulira. Era bye namusaba byonna kumpi yabimpa. Ampadde ssente Wanje. nsobodde okukola ebyobugagga bingi, nsimbye amayumba naye yimirire otereere ojja kuomanyekera eddala. Togamba weddemu oluyinga okutuuka ku ekyo. nkyalinayo ensonga Ate ensonga ki? gyatannaba kunnyanukula. Nsonga ki? Honey, Wanje. amaanyi gankwedde. Nkulaba. Ndaba ebyobugagga bwange byonna Tujja mbikulu. bijja kusigalira awo. Ate lwaki? Olina si baana. Olina abaana abo. Ensonga egyo neetaaga omwana omulenzi anaabeera okusikawo naye akyakuze. Hani? Beera mugumu. Yeah? Tereera. Wafuna omukyala omulungi nga muto. Abaana bagenda kuwa balongooze simanyi. Naye bwe kyobamanya nti buli kika kya mwana ogenda kukifuna hani tugende owumule. Amazima. Hani ngenda kuwa ebyana. Honey, onookikolerawo hajja kuwa ekyo kyonna oba byonna by'oyagala n'okusinga ebyo by'oyagala. Kati hani tulaba ng'oyagala mwana mulenzi. Nange nkusabayo ekyange. Honey, kiriwa kimbuli. Hani onookiwa ekibiri oterereza omulamu amaanyi. Honey, Hani kyogere. nze mbadde nsaba oyagala mwana mulenzi. Kyekyo ki? Oyagala mwana mulenzi si kyekyo. Nange onkolereyo ekintu kyange kimu. Tugende tukole obufumbo obw'omu mateeka. Nkusalira ebyana nkuwenga kimu ku kimu. Ekyo kyokka. Tebagenda kuddamu kumpusa maaso walayo mwana abanyawo nga banziimuula buli omu anyanukula kyayagala. Honey, olowoozezza ekintu kye mbadde ndowooza ebbanga lyonna. Nawe obadde okyagala. Nnyo naye nga sinafuna budde osobola kuga n'olaba buteekanya endowooza. Ani nawe kyobadde olowooza? Kaakashoba okola wetegeka olunaku Nfudde. otegeeze abeewammwe Lya ddala. nange ntegeeze abeewaffe Waawe! tukole embaga bakeke Kibirige abeere awo agambe nti bannaye Omukolo. omukolo guleeka abantu nga bangi ddala basi. Ani naddala ogenda kumpasa Kituufu nnyo kyagala ddala. Ani tugenda onaabaana Katonda. Hale kyotomanyi okyusizza obulamu bwange bwonna. Mazima. Nze nakati neewulira nti nkomyewo engulu nakubira ebyonyi byatangola. Ani tugenda onywa Katonda mukwana. Tugenda onaabe. Naye mpozi mutino bino ogenda kolayo ekintu kimu. Sooka otereere. Tugenda onaabe nga nze bwe kuba kajuize then ntegeke sapa. Leka naawe. Kikyate. Tetulye. Tujja kulya naye okwoyi nnyo hano. Bw'etuna omukozi asobola okukola ki? Kiki akatundu. Nze saagala abakozi kutegekera mwami wange. Abakozi ebiseera ebisinga bati banaalyenga. Omukozi agenda kukwatira bwati mu Katonda nogamba naye ekyo kikiyo. Ani njagala netegekera Katonda bw'ojjaku tugende. Kale tuyite abaana. Kasita abaana tebali ku ssomero. Tuyite abaana. Kale kati genda omuleka mpita abaana bajja Kristo bo be baba bafumba. That's my honey. Ani
Wanchi. Yagenze wa boyfriend. Bikwata bo. Bana bamusajja bw'atyo babakuza. Kunti ngenda kwetereza mu layini. Oli mukwasalira wena osimba nnyo, osirika erinnya. Lero yanyagala boyfriend we Kolintia. Omwana omuto nga bw'omulaba ofaanana, nodda mu kwasalira. Kolera kyo tuteekeddwa okwogerako omwana omuto. Kaakati webanga kugambye nti yagenze wa boyfriend we obadde oyagala agende bakazi Wanchi. omanyi kati gwe mulembe kyaka gyobadde oyagala alage kakati nganda ebigambo bino kwe Tendo yagala tula stiponi njogera owulira Wanchi. toddangamu okuleeta akamanyiro ke waffe wano si waggwe wano si wa kitaawo ate n'ekirala woba oyagala baana bakubuulira zaala kati ogenda kusobola wano tuli bambejja Ono omwana ategedde byabadde ayogera. Ategedde ali bw'abadde abigamba. Ono omwana awalampi omuti gw'ate atuuke mu masansu. Tugenda kulaba mukyala yali. Just leave me alone. Nesonyiwa. Nesonyiwa. Mu bantu bonna b'oyinza okumanya olabye okumanyira nze. Kibona at least. Wandibadde okwata bakazi bano batwala ng'eyo. Nina tukakulesemesanga pregnant testers kijja nnyo. Tubadde bayi mumungi mwafunisa. Ati pregnant test yabadde yandijoka. Tubadde ku bintu byakukoledde. Tubadde neneefiriza buli kimu ng'ogwe. N'oyagala okusanyusa. Tubadde yagala nkole ki? Sikoze ekimala. Ennyolo nnyonnyola ki? Medical. Kani gwali olubuto. Ani. Luwie, kwotabadde, zinagera nekyaza wano sisita wange. Yatale boyfriend we, osegera, bajala ne boyfriend we, ne bafuna obutaka. Bali bagenda tubikule mu nsonga zaabwe. Joba, did you just say your sister? Joba, no, your sister. Joba, no, your sister. Joba, no, your sister. Nyiza okukola kugamba nti olina ne weerabira. Joba, lwaki onsiriwasa? At least ifuna y'ekirimo ky'oyinza okunnima nga kitegeerekeka. Kyekyo kyekugamba Luwie afuna obutakkaanya ne bava mu kisenge. Baasaba nti bagenda ku kisenge kweyitaasa. Ekisengera bwe baatuukayo eyo nabaagala bagenda tusokweyambira kisimutolo. Tuyinza ebyo zimayisiro buki. Ne bagenda mu kisenge oletoyizanga ennungi. Era baavayo nga tebakkaanya. Ekisengera ekikuliza ku bintu by'entegeera. You know what, Joba? Njogera mazima. Me and you, we are done. Nze nagamba nsobola okugumiikiriza ebintu byonna naye sigumiikiriza bwenzi. We are done. Luwie. Naye. Yalikayo kati. Luwie, let me explain this. Luwie, enyumba bw'ogisasula. Enyumba bw'ogisasula, ekitanda kuwakigula, ekimu ekirimu kikyo. Kati ndeetaate omukazi ne muteeka ku mubiri. Mulaba nsobola kikola. Nzira kugamba nkyakatako okubeera kubulirenga amazima. Njagala omutegeere. You know what, Joba? Luwie, I cannot lose you. Joba, just leave me alone. Listen to me. I said leave me before I do something disastrous. Luwie, oyinza okuba nga toli mu mbeera ampulire ng'otegeera. Ageza ku kimu ng'oteredde. You're a good boy, eh? Luwie, I can't do any danger. You understand? Help me, my foot. Come on, come on. Just
subire tebizzeeyo. Obadde Luwie. Bate banyoyede kyobadde. Naye byonga bikyali awo. Okimanyi kamamako ka Tendo kava wano. Mama agava wano. Ekibi naawe kati kiki ekikujjako nkugambye Tendo atomboleza maama wo. Bano banyumiza naye ebintu ebirimu amakulu. Ojja kunyumiza ebintu abantu ebirimu amakulu onyumiza omukazi ku Tendo. Agagazaaki. Kati nno mbu Daiz Luwie yaseewa mwagagoma nze mbasajja. Naye mukwano nze muganda kimu wano wagenda kulema. Naye ate ku bintu byonna ebyandinyumiza omuntu. Nyamba omukazi oyo aleme kulaba. Yinza obutasobola kumugamba bigambo byagebe. Naye bw'oba mulabe. Nyamba omugambye nti nze taddamu kummanyiira. Ani agenda okusimanyi? Nze mugambi waba yagala baana bakubulira azaala abadde abasindike nga naffe bwe yatusindika. Alowooza nze gw'amanyiira ndi mmere. Kati gwe musiru gwe omwana ow'obuwala afaanana nga bw'ofaanana abalenzi abalina okukunoonya bw'olugudde ku ssomero ogenza obano ne bagenda kuwadya ekitiibwa. Tolabona kumanya ennyumba ya kitaawo bw'etunula oba kubanya kubi mu kisenge kyammwe oli mu kuzunga mu balenzi era mulinze omukozi agende mu kisenge kyammwe abakubire ennakubi abalire n'obubiri. Gwokola ki? Kale weetunuulire omwana omuto. Tuyigiridde ebbanga ddene. Njagala nkubuulire nze Luwie saagala kummanyiira. Ekoobuuza nti muwala wo oba koba bwetunula osobola okuvaamu ekiwango ekyefaanana. Bwe bw'otunula n'atuusa okuzaala. Kakati njagala owulire nze Luwie nina amateeka bagenda okufuga. Soma. Nze Luwie simanyi. Erisooka. Sikyogeba sibuusibwa gye ndaze oba ntagawa oba ngenda kukola kisibuusibwa. Owulidde? Ekirala nze Luwie sibuuza. Walina okumbuuza. Ate nga mavivi ku ttaka. Wenjagala n'okuddamu. Bwe banjagadde ne sikuddamu. Nsobola okuddamu ku makya. Mu ttuntu oba enkeera kisinzira mu gye mbadde. Saagala omanyiire. Mu bantu bamanyira Luwie mujje. Okulidde bulungi. Ate Gwe musiru gwe kyusa n'amaviiri nga nkugamba. Gana amaka bw'abanga kitaawo yasazewo mu bakazi bonna enkuyanja balye kapula naleetanze nga nze nyina okufumba osaaga sigenda kwogera mwana mu nnyumba naawe oyogere ogende kwawula ani mwana ani mukyala mu maka ebyo yesaabire mwana musiragirwa siddibwamu sikola ki humayo Luwie kati njagala tukolaganenze naawe ojja kakasani afuluma mwene ennyumba ani mukyala ani mwana Nze sikolagana naawe. Kuba ekisooka weefumbiza. bweyambanga weeri Munno simanya ntunga mu basajja. Gwewa mwani amanyi nti wafumbirwa. Yafumbizza. Fumbizza wanene. Olina n'omuwulira nga wenyina okubeera n'empisa. N'omutunuulira. kakati gwe kayenje gwe bwe mba nga njogeragane n'emmese bwe kikutuula osirike okiwulira batemukwasanya nja kukuwa Luwie nkwesa mirundi emeka kati kyonoonya ku nze ogenda kukifuna wali wakanja kufumbawo oba mwagala oba temwagala nja kafumbamu ligenda kwawula ali mukazi muganda makani mwana Obaye, kiki bannange mpumudde mwenda muleekaana tewali asobola kusinga kuwuliriza munne. Ye mmwe Luwie lwaki mwereka ne maama wammwe? Kakati ddala tusirikisa ebbanga erimala. Mususa okutujooganawo n'obuzibu lwolwo waleeta. Ffe tetwagala tumanyiira nga n'abagala gana gafumbamu. Kugamba ebiseera yanzanga yasitibon. Obanga okyayagala emmono. Oyo omukazi asibe ebyatuviire. Kati tagenda kufumbawo. Kakati
Honey. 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 Abaana mbeta n'omukyala bweta naye abaana bakoze bayinza okuwonekawo ne bagenda naasigaza kati nkole ki nsalewo ki Luwie Daiz Luwie Daiz nze mumpita tesomera njagala okubategeeza oyo omukyala wange era mwagala oluvannyuma lw'okukyawagana ne maama wange n'enfunayo omukyalo temwamanya byaliwo ate emirembe namweta kutuyamba naye kumbali temusobola muwuliriza temusobola kwongera amateeka ge please mutambule mugende oyitabi ate ekikulu okuze omaliriza okusoma emyaka gyolimu gyakufumbirwa osobola okukola abadde enkusa kubanga tusobola kugondya amateeka gano genda okola amaka gago ojja okukolera amateeka ago naye si wano ate nze nina eddembe okuyisawo kyenjagala nga sibuuziddwa gano amaka gange Yes, okyali mwana muto kyamusosigazaayo omwaka omalize emisomo obanga tusobola kuwuliza nnyoko tambula ogende gy'olaga obuyambi nja kukuweerezange ogambye ki Luwie kyenjogedde ki temujja kuleeta mateeka ate nga naffe tuleeta mateeka ganabeera maka ga kitaaki obuzibu ddali bwe wakola ku nneezaalira gwe wanneezaalira k'okirabe sigenda fuluma nnyumba eno wano wa kitange alina okufuluma alina kuba mukazi oyo sinze Luwie Kibirige neva sinagana mulina okugondera amateeka gaawo wekiri bino bisobedde CBS FM.